Okubala essuula 22 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Abaana ba Isiraeri ne batambula ne basiisira mu nsenyi za Mowaabu emitala wa Yoludaani e Yeriko. Awo Balaki mutabani wa Zipoli n'alaba byonna Isiraeri bye yali akoze Abamoli. Mowaabu n'atya nnyo abantu kubanga bangi. Mowaabu n'akeŋŋentererwa olw'abaana ba Isiraeri. Mowaabu n'agamba abakadde ba Midiyaani nti, kaakano ekibiina kino kigenda kukumbera ddala byonna ebitwetoolodde ng'ente bw'ekomba omuddo ogw'oku ttale. Era Balaki mutabani wa Zipoli ye yali kabaka w'Abamowaabu ku biro ebyo. N'atuma ababaka eri Balamu mutabani wa Byoli, Pesoli ekiri ku lubalama lw'omugga mu nsi y'abaana b'abantu be, okumutya ng'ayogera nti, laba, waliwo abantu abaava mu Misiri. Laba, basaanikidde ku maaso g'ensi era batudde okunjolekera. Kale nno jangu nkwegayiridde onkolimirire abantu bano kubanga bannyenze amaanyi. Mpozi ndiwangula tubatte mbagobe mu nsi kubanga manye nga gw'osabira ggwe omukisa aweebwa omukisa ne gw'okolimira akolimirwa. Abakadde ba Mowaabu n'abakadde ba Midiyaani ne bagenda nga balina omukemba mu ngalo zaabwe, ne bajja eri Balamu ne bamubuulira ebigambo bya Balaki. N'abagamba nti, musule wano ekiro kino, nange ndibaddiza ebigambo nga Mukama bw'anaŋŋamba. Abakulu ba Mowaabu ne babeera ewa Balamu. Katonda n'ajja eri Balamu n'agamba nti, bantu ki bano abali naawe? Balamu n'agamba Katonda nti, Balaki mutabani wa Zipoli kabaka wa Mowaabu yantumira ng'ayogera nti, laba, abantu abava mu Misiri basaanikidde ku maaso g'ensi. Jangu nno oba nkolimirire, mpozi ndiyinza okulwana nabo ne mbagoba. Katonda n'agamba Balamu nti, togenda nabo, tokolimira abantu abo kubanga baweereddwa omukisa. Balamu n'agolokoka enkya n'agamba abakulu ba Balaki nti, mwegendere mu nsi yammwe kubanga Mukama agaanye okundagira okugenda nammwe. Abakulu ba Mowaabu ne bagolokoka ne baddayo eri Balaki ne bagamba nti, Balamu agaanye okujja naffe. Balaki ne yeeyongera nate okutuma abakulu abaasenga abo obungi era abaabasinga n'ekitiibwa. Ne bajja eri Balamu ne bamugamba nti, bw'atyo bw'ayogera Balaki mutabani wa Zipoli nti, waleme okubaawo ekintu nkwegayiridde ekinaakuziyiza okujja gye ndi, kubanga ndikukuza n'obeera n'ekitiibwa kinene nnyo na buli ky'oliŋŋamba ndikikola. Kale jangu nkwegayiridde onkolimirira abantu bano. Balamu n'addamu n'agamba abaddu ba Balaki nti, Balaki bw'alimpa ennyumba ye ng'ejjudde effeeza ne zaabu, siyinza kuyita ku kigambo kya Mukama Katonda wange okukendeezaako oba okusukkiriza. Kale nno mbeegayiridde mmwe musule wano ekiro kino ndyoke mmanye Mukama ky'aneeyongera okumbuulira. Katonda n'ajja eri Balamu ekiro n'amugamba nti, abantu abo obanga bazze okukuyita, golokoka ogende nabo, naye ekigambo kyokka kye nkubuulira ky'oba okola. Balamu n'agolokoka enkya n'ateeka amatandiiko ku ndogoyi ye n'agenda n'abakulu ba Mowaabu. Obusungu bwa Katonda ne bubuubuuka kubanga yagenda. Malayika wa Mukama n'ayimirira mu kkubo okumuziyiza. Era yali yeebagadde ku ndogoyi ye n'abaddu be bombi baali naye. Endogoyi n'eraba malayika wa Mukama ng'ayimiridde mu kkubo, ekitala kye nga kisoowoddwa nga kiri mu ngalo ze. Endogoyi n'ekyama okuva mu kkubo n'egenda ku nsiko. Balamu n'akuba endogoyi okugizza mu kkubo. Malayika wa Mukama n'alyoka ayimirira mu kkubo ery'omu kiwonvu ekiri wakati w'ensuku z'emizabbibu, olukomera nga luli ku luuyi n'olukomera ku luuyi. Endogoyi n'eraba malayika wa Mukama ne yeenyigiriza ku lukomera n'ebetenta ekigere kya Balamu ku lukomera n'agikuba nate. Malayika wa Mukama ne yeeyongera okusembera eyo n'ayimirira mu kkubo ery'akanyigo awataali bbanga lya kukyukira ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono. Endogoyi n'eraba malayika wa Mukama
n'egalamira wansi wa Balamu, obusungu bwa Balamu ne bubuubuuka, n'akuba endogoyi omuggo gwe. Mukama n'ayasamya akamwa k'endogoyi, n'egamba Balamu nti, "Kukoze ki ggwe okunkuba emirundi gino gyonsatule?" Balamu n'agamba endogoyi nti, "Kubanga onduulidde, mbadde n'ekitala mu ngalo zange, kaakano nandikusse." Endogoyi n'egamba Balamu nti, "Siri ndogoyi yo gye weebagalako obulamu bwo bwonna okutuuka leero. Nali mpisizza okukukola bwe ntyo." N'agamba nti, "Nedda." Awo Mukama n'alyoka azibula amaaso ga Balamu, n'alaba malayika wa Mukama ng'ayimiridde mu kkubo, ekitala kye nga kisowooddwa nga kiri mu ngalo ze. N'akutama omutwe gwe, n'avunnama amaaso ge. Malayika wa Mukama n'amugamba nti, "Okubidde ki endogoyi yo emirundi gino gyonsatule? Laba, nfulumye okukuziyiza kubanga okutambula kukakanyavu mu maaso gange." Endogoyi n'endaba n'ekyuka mu maaso gange emirundi gino gyonsatule. Singa tekyuse mu maaso gange, kakano sandireme kukutta ggwe, nayo n'engiwonya okufa. Balamu n'agamba malayika wa Mukama nti, "Nyonoonye kubanga saamanye ng'oyimiridde mu kkubo okunziyiza. Kale kaakano obanga kikunyiiza naddayo nate." Malayika wa Mukama n'agamba Balamu nti, "Genda n'abantu abo, naye ekigambo kyokka kye nnaakubulira ky'oba oyogera." Awo Balamu n'agenda n'abakulu ba Balaki. Awo Balaki bwe yawulira nga Balamu azze, n'afuluma okumusisinkana mu kibuga kya Mowaabu, ekiri ku nsalo ya Alunoni, oguli ku nkomerero y'ensalo. Balaki n'agamba Balamu nti, "Saakutumira okukuyita n'enkutayirira. Ekyakulobera okujja gye ndi ki? Siyinza ddala kukukuza n'obeera n'ekitiibwa?" Balamu n'agamba Balaki nti, "Laba, nzize gy'oli. Kakano nina obuyinza bwonna okwogera ekigambo kyonna, ekigambo Katonda ky'anaateeka mu kamwa kange, ekyo kye nnaayogera." Balamu n'agenda ne Balaki, ne bajja e Kiriyasikuzosi. Balaki n'awaayo ente n'endiga, n'atumiza Balamu abakulu abaali naye. Awo olwatuuka enkya, Balaki n'atwala Balamu, n'amulinnyisa ku bifo ebigulumivu ebya Baali, n'ayima eyo okulengera enkomerero y'abantu.